Onakurajo nabade ndabo mubaka wa parliament honorable Rukipo Abraham avakotido MP bajita zit constituency bajita ji county ngagamba bakafirwa abantu abagenda mu runana nchikudiremu because nabagambi Karamoja eri mu district zenja wulo jo nemba wa kubitondo tuno ebikwata kugwanga ladha ku kitundu kine kya Karamoja. By the way, chali waliwo gundi ya manyi nyo nga jaja mchala yali mu ministry eyo je batekamu ono mchali yali mu na maulidi na Agnes Nandutu. Muna Uganda singo manyi, of course nja kunganya reporter sente government ya Uganda neba donors ba partners vani zebata demu region ye Karamoja. Karamoja yandi badde one of the best kugamba bimu kubitondo ebye yagaza mu nsi muno ngambense ya Uganda. Singoma nyine government ya mwamyori kaguta mseventi buhaburwa ngojeko billion 13.5 zebagambye mbu ne contact wange yangambye nupo rwatu temere ne NRM abagira ne batwara yokau kumere mpola mpola chimugunyu mpola mpola. Tinganchano nyasente mumiaka emitono jibata de Karamoja disarmament simenye kubajja kemundu simenye project ya walone project bali babaletira simenye ya maziga kurebe chibi because Karamoja tuchimanyi gundi dungu barunzi cheunyisa cheunyisa ngo jeke bibyonna bano bakamara okufa olwembeera ya katora solingi aba bibe interest me ba lweri nyidalali bakozesa ekyo muzeyi kiyagamba President Museveni nti his excellence kati what shall we do, the army is raiding, the raiders are raiding, the raiders are raiding, everybody is raiding, everybody is corrupt. Omuzeyi oli bali Karamoja. Ere Karamoja yo first son jiateko baka kumkutugo kwa Twitter and we are coming. And we are coming with hell. And indeed, ebya dirida. Katuwuliriz, e Karamoja, nabadenda bombaka wa parliament ya vamu kotido. Nga gamba sofaba akafirwa bonga ka area kamu, because tuwagera Karamoja sub-region. Bonga boba akafisa abantu, bisatu abiri mumu kaga. Nchukudide mumu na Uganda atali Karamoja. Abantu bisatu abiri mumukaga just mu kitundu kyabwe. Nabyo mwami bamita John Bosco akore Secretary Kotido Elders Council ngagamba bakafirwa abana ye bamanyiko 58 nensoma reporter eyakolebwa banafa aba IPC Integrated Food Security First Classification ngagamba banansi bana Uganda bana fabali Karamoja emitwara 5 mugumu mukanana, that is 40% of the population. Akusinzira ku kitongole kino 500,000 people in Karamoja singa toba wachikolebwa bagenda kufa enjala singa toba wo intervention. Togera Karamoja sub-region. Jena Gambie is a region in Uganda. It covers an area of kilometers emitwale ebiri mukasanvu mubitano mwabiri mumunana ne kugamba nti eno botogera ku sub-region eno abantu jibali mukufa togera ku Kotido district, Kabong district, Abim district, Moroto district, Napak district na Kapiripit. Ndo za kumande tuja kuongera ogenda deep kunsonga ze Karamoja baba ba
akamaro okuzula ebyobugagga. Tujja kwogera ku kyabata armed conflict. Eri aba abalunzi n'abagundi bonna. Management of natural resources. Nekati kino nkikugambye. Bateebereza nti abantu abagenda mu lunaana be bakafa. Because bwe tutwala gunde ya kotido. Nti ekotido wokka wakafa abantu bisatu abiri mu mukaaga. Njala. Botunulira ebifaananyi. Ate twali tetukimanyi paka. Oba hoteli media houses oba ffe tetukola gundi buvunaanyibwa bwaffe. Twamala kulaba bifaananyi ku social media oba ne gavumenti yali tekimanyiiko nti abantu bafa. Because ebifaananyi byatandika okugira gavumenti awo negamba katutaddemu bilioni 135. Embeere ekaabya amaziga mu kitundu ekyo bwe kiba nga abannansi bakonguka bafa enjala mu ggwanga Mukama lye yawa nga tuyina buli kimu tuyina okubeera ne sizoni ez'enkuba n'ez'omusana era ng'enkuba obutatonya buvunaanyizibwa bwaffe because nawulidde ekitongole kigamba nti buli mwaka tutema ebibira simanyi omutwalo gumu mumeka ate nga tumanyi emiti gye gikola enkuba ebyo byonna tubikola tumanyi kati tulina kye twekwasa naddamu ngenda kukunganyiza sente sofa ezakateebwa mu kitundu kino kyokka kyokka e Karamoja. Naddala nga first lady akyaliyo nga minister mwana watu ebintu byali nalabanga ebitambula nga first lady akyaliyo ne waluwe era n'ebitagenda bulungi awo nenda banga abakola story eno story nkuba disclaimer yakolebwa NTV si yaffe gye mfundikira nayo nkubye disclaimer bannange eno story si ya success si yange yakolebwa NTV era alipote ya mbalirizi wa bitabo uliriza ombazi w'ebitabo bya government John Mwanga baka abasinkanye mu kyama n'abasomera alipota gye yakola alipote eno NTV ejifunyeko kopi. Sente ezogerwako zali za kuyamba kulakulanya bitundu bya mambuka geggwanga ebyatagulwa tagulwa entalo wabula obukadde obusobamu 35. Alipoota eraga nti mukomu kulembeze weggwanga Janet Museveni yazikozesa okugenda mu ggwanga lya Israeli. First lady Janet Museveni kata ye tulaba mu ripoti ontegena agamba nti agenze bweru yatambula kuna agenda ku Israeli mirundi 8 mwezi gumu. Kweli, sente za Northern Uganda, zisitwale first lady, Israel. Na ba minister mwebali, ba first lady mwali, na barara, bafuna impress. Ngavude mkafubo na babaka, Mwanga ategeza nti okugwa gumaze, ababaka batandikirawo okubuliriza. It's nice in writing, it's in black and white. Therefore it can be read. Alipota Mwanga gye yakola ku mivuyo gya sente mu ofisi ya saba minister. Ereru mwamwaliso w'enkalakali la payasi bigirimana engeri gyeyasasulamu amakampuni agakola emirimu mu mambuka ga Uganda naye ng'emirimu egyogerwako tegirabikako. Bano balimba n'eggwanga ne bazimba n'ebintu nga biyita Jesus Enterprises. Kano benoona n'ekitiibwa kya Katonda ne bagamba nti bibadde nga bikola bisupplyinga ofiisi ya Prime Minister. Naye bamubuuza ssebo sente zino wazijjawa walo n'agamba nti nze. Zinasanga sente kwa account. Nambuzo wadero uza zaafa uwa. Nagamba nti nzembade manji Katonda ya zicheka kwa account. Kweli permanent secretary uzo kugamba nti Katonda ya kupata sente na zicheka kwa account. Katakachiko kasaze uo kutandika nekulo kubiruwa wiche ja. O kuna onyeleza kumivuyo jino. Baja kuja wano. Pagara first lady Janet Katamusebe ajewana anyonyere guanga. Obuumbi obusoba mwatano. Wubuta manjidua koma itire. Mumivuyo jeto bese. Muofisi ya saba minister. Jingo Francis, NTV, akaungezi. Ah, bia Jingo Francis, nzebini mufasile disteka kwa change. Ila nkola bia balala.